Okusare juma kumaswidiki mkalitunsi. Kukulembeda mshekia sinchiwe wa kulijada muofisa Supreme Mufti. Guna kubiliza wa islamu kufenyo kume chitiba chobi islamu. Wamuno kwe wadokulia mbusilamu enguzi. Ilana vumine mbele liwe ya wa islamu. Okutundo busilamu. Ebintu yobu islamu. Wamuno kwe sawa islamu kunyigiliza banabwe. Zensera seko ruwari la njumiru wanyo kuteka kwa jubenu. Nenge jubena anuanya wa wafuniramu. Oruwari la usumuni wafuso usumuni. Oruwari la tuwafuse ngebi yeye. Ewa feri wabanga ya buka ngabili ya sukari biagele wano wabila sukari ngawabigenda orwale haba silamu batuli onilaba kubilizo kumenye ebintu yobu islamu ilana wakumia kusonga zeta kari yabu kutudo mzikiti guno ntibenabi ya wedete wali agena kudamu kubata wanya fe abalaba fe walabenga abalaba busilamu bwangu kubanga fefe njini tuwabu fulo bwangu kastokiliza nobu tunda obo mazoku fuko bwangu mwemtulobu silamu wa Uganda mumburi ya orwale yano mkampala ebifo biliwa bimeka ebikaka fudale byali bunga bichali bya busilamu yesente wa Kampala Muslim District Haji Jamil Senyonga ategeza nge bayino kusomoza kwe mzikite mitere nyo Kampala nge jisinga jili kubizimbya bagagga abawo amateka ba imamu ne ba masheki babwe ekikyamu baguno emizikite egisinga obungi jiina bannaffe bannanyini bizimbe abakedi nti emizikite egyo gibeera n'okusomozebwa nti gibeerawo naye nga nanyini kizimbe yabanga nanyini muki muzikiti sente wa muzikiti guno Sheikh Asmani Mutasa yebaza Supreme Mufti olw'okubakyalirako era neyebaza jja w'Islamu Mulangi Dr. Kasim Nakibinga Kawungulu Mbuga olw'okubaagala ennyo n'okwera obusiraamu era neyebaza n'ababona abayambyeko mbizi babaddemu gye buvuddeko olw'ensonga z'omuzikiti guno ezaggwera mu kkooti mwebale nnyo okubeera abagumiikiriza kubanga ebintu bingi ebibadde byogerebwa ku Swidiki senga ya gwali muzikiti mirala egyo mwandiwulidde ebintu bingi ejjuma nga tennabaawo basose kulambuza Mufti wamu n'abakulembeza omuzikiro n'ettaka lyago wamu n'emirimu egikolebwako ono yasose kulambula dwali lya Mengo Doctors Clinic erya Hajjati Musa Kabanda nga yesiga Faizas Supreme Mufti akwatagane bekikwatako okukendeza ku mwendo gw'eddagala kubanga okuva lwe balinnya mu COVID terikyaliko kutuusa leero abantu enfuna yaabwe si nnungi ate kati tetufuna support okuva ewalala abekola omulimu ne tufuna ebintu ebyokozesa ku ddwaliro alugenda kwesanga omuntu talina ssente tosobola mugoba ali bubi n'omugamba lilla akamujjanja baagende Hajjati Farida Kibowa nga yakiikiridde Hajjati Musa Kabanda asimye Supreme Mufti olw'okulowooza ku mbeera y'abantu baweereza wansi nga mulambuza omukulu okuva waggulu Mengo Doctors Clinic mwaji wadde first choice ne first priority kubanga obulamu kikulu nnyo mwebale nnyo okumuleeta wano ate n'alambula ku ddwaliro lino n'amanya n'ebikolebwa wano oluvannyuma asabidde abalwadde basangiddwa mu ddwaliro mu ngeri emu akuye omuzikiti gw'amasigi luzige mu kisenyi Sheikh Juma Sadiq babadde mu kusaala ejjuma okwetabidde muneyali Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Suleiman Kasudde Ndirangwa akutidde abayisamu okubeera bagumiikiriza ng'olwe bajja okweyagala ku dduniya wamu ne ku nhira okusoma kwaffe twatandika nasale ng'ogenda kusoma bazaa olunaku tugenda kusoma lokoga okaba buli ku makya n'ova mu kinu n'oyambala kale pango nasoma nifasa ebintu nekigula leero ama nakusasira wamwali byonna oyita mugumiikiriza onera akuutidde abayisamu okweyisa obudde bw'okumakya ennyo ng'emyamba tennasala okusaala kubawo Katonda yanukula nnyo nkoye kye kigambo kyeyakozesa Allah mugambye nkoye mugumiikiriza kumiikiriza Allah asaba kwe sente Tony Mayanja yawaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.